أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نسألك يا سيد السادات يا الله يا مجيب الدعوات يقول عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إلى آخر الآية بدوا الله نابزانا الله تشاكوما وبوانغازي بوتشاليو أمكا بوتشاسا تشابينيو مبيمكو بينتو بيبينيو مونسيمونو ye muntu okubera n'ensaalwa Mungu tayagala nsaalwa Allah tajagala efitina obutaagaliza emitima emibi tubyejjemu ebyete muli makulu tubyejjemu twagalize bannaffe kati okugeza katika video nga kano bw'okawulira lwaki tokasheyalingako neno osanga omwana Adamu irimu ng'esomebwa oli n'abikula ka video ng'alabira ddala jana yennyini gye yandibadde agabirako munne naye n'ogaana okabikula ate bw'obanga okabikudde n'ogaana okagaba weekotogera wekka bw'ogaba ofuna empeera bw'osheyalinga Allah akumalira naawe ebyetaago byo nsaba Allah akumalire ate naawe bennyini b'ogenda okkawaako Allah abeere ng'abamalira ekigambo kyaffe kiri kitya yagamba Allah nti neeyawula ku bitonde byonna ebiri mu nsi ensi nagitonda ne neeyawula ku bitonde byonna nebyeyawulako naye agamba bwe mmala okubyeyawulako ntebenkera waggulu ekiddako ki wabilwalidaini esaana okuyisa obulungi abakadde ababiri ampuliriza naawe andaba meseji egenda eri ensi yonna maama wo ali mu mbeera ki maama wo akuzaala gwe mbuuza maama wo ali mu mbeera ki atugamba tulabirire maama emirundi esatu yagamba nti omuntu afaafaaganiddwa afunye obuzibu afunye obuzibu mu dunia afaafaaganiddwa taabu zimujjidde oyo ayina bakadde be babiri nga weebali nga bakyassa ne bakaddiwa n'atakwesa mukisa kubayingirirako jjana maama asulawa mwenna abasinga mumanyi maama waasula temumanyi maama asula atya maama nabbi sallallahu alaihi wasallama yagambe emirundi egi maama ali atya tusaasaanyiza tuzimbye ebizimbe bingi mu dunia tuwasizza abakyala tukoze buli kimu bamaama bali batya embeera mami gyalimu mamiwo maama abeerogu bw'afa toba na mama mulala swabu omu ya gamba angaba swabu vene na bagamba antibanange muninde kao ngeze kwa mujana yange ngeze kwa mujana yange nebagambo bajana chija genze munga te alle jana jia tusubize chari wa guru tenaja bima ana yalinga genze kulambula kumama fisa akado ulambule kumama weekend mchifocho genda ku beach ne munywe emyenge ne mukole ebintu ebyambyone Allah byatakiriza ne mukendeze empera ze emirimu jamu eminungi je mukoze genda ulambule kumama wo na yenna kuzina abantu enambula je tulambula wa mama bafe si eyo busilamu olutuka no parking emotoka bota musanga wono obogola mama aliwa twogere ebigambo ebinene abamba genda ne kiboko bakugaba nyabwe mama yakuzala omulala babo gola nabogolera kusimu gwe mama nkugambye lwaki oyangu ila haula wala kuwata lwaki obogolya mama yakuzala emyezi omwenda nakwetika Allahu akbar abalaba mama babulwe byetaago abulu omunyo mama wakuzala abulu ati omunyo gwennusa ebitaano mama wakuzala asulata ku mufaliso omuyulifu mama wakuzala asulata musuke mubwati najeba kamulina kunga ajoza nga gwosula muyenga osula Kampala osula London wagenda okola sente singa teyali ye badallah wandi badoli nyenyonyi mama wo singa yakutulira singa teyakuyonsa ne yakuyonsa amabere abafe n'omuddugaza n'omukyafuwaza engweze nga tezikyabera mu huzu kululwo li ajali kululuo osobodo okubeerawo Allah kuwadde ebitiibwa ense kutegedde ogabye sente oyambye abantu hijjo zigabye buli kimu kikoze mama waasula bubi tayina munnyo ati okukubira essimu okugamba nti munnange mpeerezaayo kuza omunnyo ati okukubira kubanga ojja muboggolera oboggolera mama mama waaboggolerwa abalala bakyalayo n'atamanya bwasula bwafaanana maama mugulire ku lugo yayambaliko maama mukyazeeko abalala bakyala baffe betuwasa batugaana bannyaffe yingira mbikomera oli yagamba nti nze gwe nkubuulire maama wo kanadda wano ŋŋenda kunoba oba onobanoba oŋŋaana otya okukyaza maama wange ogaana otya maama w'omuntu okukyala oli n'atiitiira n'agamba mukwano tonoba maama ŋŋenda mugoba maama ŋŋenda mugoba ave waagende asobole osigaza omukyala yakubira munnessimu namugamba mutowe namugamba lwaki maama jange eno nga tasabye gamba maama atadangamu okujja nakonkona wano atutegeezanga ng'ebula ewiiki namba
Allah yuhibbul makhluq wa yansawna al-khaliq abantu mwagadde bitonde osanga oliunga ayagala muchala wokusinga nyina fine abachala tubagale nnyo era tuino balabirira ne abachala mutwagalye mama bafe nafe twagalye mama bafe nafe twagala abamwe tubeera omuntu omu mama agenda kuvirako ensonga yokuyingira omuliro mama agenda kuvira kensonga yokuyingira jana mulabirire ba mama bamwe agamye nti wabilwalidaini isana ba mama tubalabirire tata ne mama nayo kusingira mbakutira mama muyine ebizibu embere eganye babagobye maduka babagobye mapoloti amataka bagabba ebizibu biringe ebizibu muddeyo mu byalo ba mama mufukamire wansi mbabuziko kikujja kochi okubufukamira kutaka nobuza kunyoko eyakuzala neno osigala mu motoka mundabirwamu mama n'omumuuliza mu mmotoka ng'otudde ojagala ddo sitamye eyakuzaala kikujjako ky'okufukamira kuttaka okubuuza ku nnyoko akuzaala bameka abatakyayina bamaama omusajja waali awo nabadde naye olunaku lw'eggulo yagaba ebintu jjuuzi n'abigaba n'abigaba n'amala ne muwa edduwa n'akaaba namubuuza okaabira kinaŋŋamba seeka ngabye ebintu byonna maama yafa yafa nkyali mwavu singa abaddewo nandibadde oboolyawo abeera omu bafunye ku bintu gwe maama waali talina munnyo talina mafuta talina lugoye lwayambala toilet teriiko luggi nyoko toilet jagenda mufuna uzu ateekawo kikutiya osula wa izo ziri mu tairo ekiyigo sente zakole ekiyigo kyo zisobola okuzimbira mama w'ennyumba n'abeera bulungi mama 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 buli ayagala mama sharinga video yenu buli ayina mama wonga akyali mulamu sharinga video yenu n'ayina mama wonga Allah yamujulula sharinga video yenu Allah aisirizo kwa sonyiwe mama wu. Mama, mama, Allah ya mtu kutila nyo, tugende tulaiba mama bwe basula. Basula wa, basula batya. Bali achi, esimu joi ino soko kuba kumacha, eina kuba ya mama. Bona ya gala mama, edunie jagonda. Aba singe nse ganye, tuacha wabakade wafi. Kube simu saa wazino, obuze kumama. Aba fibona mkubila. Embeere jya kulongoka fi dunia wal akhira malirize ebigambo bino sharinga video buli ayina mamawo sharinga video ne tambule dawe tambule tokwatibwa nsalwa tokwatibwa nugu gaba dawe tambule gojjo kufuna bwona akasigazanga Allah yakuwa olugalo oluka sharinga ne video ngozina kukwasiza Allah ne bubanga dalotya Allah tabaraka wa taala yakutonda ngate sawa iyo nomanyi nti ogenda kumusinkana sharinga video Mungu akusasire akumalire ebyetaago byo fi dunia wal akhira mama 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 salaamu alaikum.